Yesebo. Yeah, we must keep doing tambula wait. You know, you maintain. Mu Parliament ya East Africa, mazeyo ebisanja kati bibiri. Ekisanja kyange, abantu baffe kye mulina okujjukira nti nze natandika okukola nga sinayingira mu eyo Parliament. Nga natandikira ku mateeka amabi agaali gaateekebwawo mu ggwanga erya Uganda. Nga tegakkiriza bibiina bya bufuzi bitono kusimbawo bantu kuvuganya ku bubaka bwa Parliament ya East Africa. Nga gamaze emyaka 15. Nasoka nengwata nengawabira mu Parliament ya East, mu koti ya East Africa nempoza omusango kumala omwaka mulamba omusango ne government nenjimega kakati ne balioka bagulirawo ebibiina byonna era buli kibiina ekiyina omubaka mu Parliament ne waba akiikirira balema kikkirizibwa kati okusimbawo candidate bakandidate muwenda okugenda okuvuganya ku Parliament ya East Africa. Nebo kiba kyo kiinayo omubaka omu kyo kisimbawo omwenda bakkirizibwa. Nolwekyo eryo lyali teeka lye natandikirako nti lyali limenya ssemateeka wa East Africa naye nga liri wano mu ggwanga mwe likolera. Nolwekyo nawaaba ne ndijja mu bitabo by'amateeka ate ekibiina kyange ne kiryoka kinzindika nga candidate. Ne ndyoka mpangula ne ngenda mu Parliament eyo. Ky'ovula bantu bwe natuukayo nga nakatuuka bwenti banonderawo ku lukiiko olwa legal rules and privileges nga subcommittee yali era una amateeka e Kenya na walala wonna ebiseera ebyo Kenya yali ekyusa ssemateeka waayi yakakyusa ssemateeka mu 2010 etwayingira mu Parliament eyo 2012 n'olwekyo twali tulina okulawuna okulaba nga enteekateeka z'okulonda ezigenda mu maaso e Kenya zaali ziyina okugoberera ssemateeka oyo era mu bimu ku bitwakola mwe mwali okuteeka mu nkola akawaayiro ka ssemateeka w'e Kenya akaali kakkiriza ebitundu eby'abakyala abalina okulondebwa mu Palamenti y'e Kenya. Nolwekyo ate mu makkati g'ekisanja ne ndyoka nteekebwa okubeera ssentebe w'akakiiko aka Communications Trade and Investment aka East Africa yonna aka Palamenti. Ku lukiiko olwo twakola kinene. Ezo zonna ze mulaba one stop border posts, amateeka ge twakola, Accelerated Control Act, twakola mateeka mangi Electronic Transactions Act n'ebirala ebyo byonna nga biri mu lukiiko lwange lwe nali nkulembera. Kati olwaleero njagala bana East Africa bategeere nti wadde nga tulina ensalo nga baziggala n'okuzigula ne baziggula, tulina ensalo ezitaggulwa kuba twazikolera etteeka ezitaggalwa, ezo ensalo za internet nti zo bwe muba musuubulagana ezo tewabawo waggale. Nolwekyo twagatta amateeka agakkiriza okutradinga ku internet n'okukkiriza mobile money nga esobola okugenda e Kenya n'evaayo n'egenda e Tanzania ne so nga ate osindikira wano. Nolwekyo agogo n'amateeka n'okukola amateeka ge bayita etteeka erikwatagana ku single area network nti bw'ogenda e Kenya kati osobola okureceivinga essimu yo nga tebakusazeeko. Naye kakati obuzibu tukyabulina mu Tanzania nti yo tenaba kukomplyinga bulungi. Ndoza ekyo njakirekayo mu Parliament nga tekinnaggwa. Naye ng'amawanga ga East Africa agasinga bugenda e Rwanda ofuna receiving amasimu go nga tebakukyaginze nga totambudde na simu yo tevaako. N'oyingira e Rwanda ng'okyayogera, oyingira e Kenya ng'okyayogera. Akati South Sudan gye tubadde tukolako. N'olwekyo ebyo byonna tubadde tubikolako nga ndi mu lukiiko olwo. Kati ate kisanja ekyokubiri nanondebwanga Commissioner wa Parliament. Kugama mbadde mukulembeze wa Parliament ya East Africa. Parliament eyo bana Uganda mwino kutegeera. Okujjako eggwanga lya Uganda naye amawanga abalala mwana watu abantu begatwala mu Parliament eyo baba akenjawo. Fe wano eriyo gwola banga baamulese muwa mulimu. Eriyo gwola banga yagudde bugwi Parliament. Okwesimbawo ku Parliament ya wana ya Uganda naagwa. Kakati government n'emuwa ekirabo. Mwana wangu oyo nedda ajirabera mu Parliament ya East Africa. Kakati naye bali eri tubeera ne ba Vice President bamawanga, abaana baba President bamawanga, abanagagga abakulembera abasuubuzi mawanga, kati ate betutuula nabo ba professor, ono yakulemberako East African Development Bank, onani bebo amawanga amalala boge basindika mu Parliament ya East Africa. Ono abadde Speaker wa Parliament, ono abadde mulamuzi. Kakati baleeta abantu nga bayinna kye bazze okukola
naye abantu abo okujjanga beesiga Mbidde okuva lwe yayingira Parliament nga bajja bampa obukulembeze. Ekyo ekyo nze manyi nti kyekimwera kwa achievements zange, nti nkoze kinene okulaga nti mu Uganda tulina abantu abasobola okwesigibwa ne baweebwa obukulembeze. Commissioner wa Parliament yaba akulembera Parliament, ffe tusalawo emisaala n'ejja sipiika n'ejaani kugamba obeera oweereddwa obuyinza era ebankizo nnene eri banno kubanga oba osalawo bingi. N'olwekyo era mu mulimu ogwo ngukoze nnyo. Nina omulimu gwe neekoledde nga gwo ne bw'oba toli memba wa Parliament obadde olina okugukola kasita oba ng'oli munnamateeka. Ntaasizza nnyo Parliament ya East Africa buli kaseera k'ebadde n'ebizibu ng'eyagala okugoba sipiika wa East Africa. Mu kisanja kyaffe ekyasooka banna NRM beekumamu omuliro ne bagamba nti tugoba Honorable Margaret Ziwa yali sipiika waffe titumugoba, ate munna NRM munnaabwe beekumamu omuliro ne bagamba tumugoba ffe tuaveeko nnoonya ensonga situziraba. Pulezidenti wa Uganda abagambye bannange mbireke bagaanye nze ne nyingira kkooti ne mpoza ne mmubeezaako omwaka omulala mulamba yamalako emyaka ebiri n'ekitundu ku mpaka naye nga banne bamugoba. Kale ne batuwamba buwambi naye nga namubeezaako waakiri omwaka ogwange mulamba yagumalako ne biremerera ne balyoka bazzaako sipiika omulala Honorable Kidega. N'olwekyo kye kisanja ekya Uganda baakikulembera babiri. Kati ate kino ekisanja ekipya kyo eggwanga lya Burundi olw'obutakkaanya bwe lirina n'eggwanga lya Rwanda, bo olwamala okulonda sipiika olw'okuba yava Rwanda baayingirirawo mu kkooti ya East Africa okwagala omugoba. Ogwo nagwo omusango nguwozezza n'engusinga ne bajulira n'okujulira nakusinze. N'olwekyo nti nkuumye Parliament yaffe nga tefunye butabanguko mu kisanja kino. Mu kisanja kiri twafuna obutabanguko naye ne mbukuuma omwaka mulamba ne bunnemerera naye ku guno bona buwangudde. N'olwekyo ndowooza nti nze nga memba wa Parliament era bw'ogenda n'okebera gye bayita law reports. Law reports kitegeeza judgments ezo ezibeera zikoleddwa kkooti ya East Africa mu mpaaba ezisinga obungi n'abawozezza, bw'ogendayo nze buli mwaka osangamu emisango egyange. Egimu ogwa kati waliwo omusango ogwa abamu bannayuganda bano tebaagutegeera ogwa Democratic Party versus the Republic of Kenya, Rwanda, Burundi ne Uganda. Twawaabira ensi nnya, South Sudan yali tennatwegattako, nga ensi ezennya tezaateekayo kisumuluzo kukkiriza bannansi zaabwe kuwaba mu kkooti ya Africa. Omanyi bannayuganda tebamanyi nti eddembe ly'obuntu bwe liba likulemye okuwaba mu kkooti za wano olina okugenda mu kkooti ya Africa n'okola ki? African Court on Human and People's Rights. N'owaaba omusango gwo ne bakuliyirira ne bakuddiza ebintu byo bwe bawambako amataka amabanka. Naye ensi okusobola gwe okuwaabayo ensi yo eyina kye bayita ekisumuluzo kyeteekayo n'ekitereka mu sitoowa nti ffe tukkiriza bannansi bawaabe, eyo bagiyita declaration eri mu protocol ya kkooti eyo. Abantu bafe tebabimanyi nnyo naye nze mbitankukula n'embizuula. N'olwekyo nali nkyaliri advisor wa DP ne mpaabira ensi zino tiziganye okuteekayo ekisumuluzo mu musango nga tukyaguwozayo Rwanda n'edduka n'eteekayo. Yo Tanzania saagiwaabira kuba yo yateekayo era abantu baali basobola okuwaaba. N'olwekyo tuzze tukola ebintu bingi okulaba nga tutegereza enfuga ey'amateeka eri ku musingi ogw'amateeka. Era ebyo bye bimu ku bintu byenzize nkola nali sinabakufuuka vice president nga kati mu DP wali nali regard advisor. N'olwekyo ebintu ebisinga nabikola okusinziira ku mirimu gye mba nkoze. Kakati njagala ntegeeza abantu baffe abatulaba, gavumenti yaffe ekirwadde kino bwe kyajja yagamba abantu yakola kye bayita lockdown. Lockdown abantu of course kati bakyabyawula, abamu babiyita quarantine, abalala lockdown, naye kifaanaganako n'okuwulira nti ababbi bazze ku kyalo. Kati gavumenti evunaanyizibwa mu kukuuma abantu n'ebintu byabwe n'ebagamba mweggalire, ne bakayana mu katono neegamba nti weeks bbiri kasita zinaayitawo mwenna tugenda bagabire kufu engumu. Kati olabira ddala nti gavumenti teri mu kumalawo obubbi naye eri mu kukweka bantu ababbi baleme balaba. Gavumenti ya Uganda eremeddwa okulwanyisa endwadde ya COVID-19 ni abantu tebamanyi.
kati baba ntu bakebera nti abafudde bameka abakwatiddwa bameka bweba tusube balwanyisa endwadde okulwanyisa endwadde kiringa kuteekawo mirembe okuziba uno gama tewaba wayitawo tekitegeeza nti eyo ye tight security security kitegeeza buli omu ayitewo nga tewali kye bamukozeeko kibi ye security kati lockdown ebeera kye bayita temporary measure kabaka ina kuba kakaseera nga kye mugenderedde kutegeera obulwadde busibukawa okitegeera era ffe tuyimiridde tutya kati ekyume baakikola nalowooza nti gavumenti egenda kutegeera engeri kati gyegenda okikwatamu bwe twategeera nti kati obulwadde buleetebwa ba biroole singa nze nali pulezidenti w'eggwanga nandikoze bwenti abaloole be baleeta ensi z'abali gye bava obulwadde bungi ok katukole bino wammanga ekisooka tukole kye bayita cargo zoning cargo zoning kitegeeza nti eloole nga zigenda kusibira mu Uganda tuziwe malabba gye ziba ziyitira loole bwe ziba zigenda kugenda e South Sudan okweyongera ye Congo okweyongera ye Rwanda ezo zikozese Busia kati ffe tubeere nga loole zigenda okuyimirira wano tuzitestinga tubakebera tumanya nti kati ffe okukebera tukutadde malabba kubanga tukebera abayisibira mu Uganda tusobola kusi kakati bw'okebera abagende Congo abagende South Sudan abagende kitegeeza weetaddeko omulimu gw'otasobola ogw'okulwanyisa ekirwadde kino mu nsi ttaano Uganda tekisobola kyagirema kati kitegeeza era ogenda kusigala ng'abantu bobaggalidde mu nnyumba so nga nze singa nakoze buusi yanga mbakebera abantu mbatabuti kati bali abalala be tutakebera tubakozesa ze bayita convoy convoy escorts loole zigobererwa poliisi paka lwe zifuluma eggwanga ekyo twali tukikola konyinga akyasazeeko amambuka g'eggwanga ng'abantu okugiteeka luma bafuna convoy musule bweyale ne muzukuka ku makya ne mufuna convoy ezibayisa kaluma ne muyingira ggulu era n'okukomawo bwekityo convoy zino ziri mu mateeka gye ziri lwakuba kati ziwerekera babbi bagenda bakuba n'obugombe kumbe biva kubba kati ekisajja bakiwerekera kibagamba mu kiviire kyabbye edda kibbye obuwunga kibbye eki kati bye bintu ebiri mu ggwanga konvoyi ezo zirina kuwerekera batwala bye baaguze ne bye bagenda okutunda si ababbi mu mateeka n'olwekyo gavumenti yaffe kati olwaleero ekiriwo ekebera kati etololo reagents zaweddeyo kati lole zimala kati results weziba zirina kuva Entebbe zimala ennaku ezi nga tebannaleeta results zaabo bwe bakebedde kakati abantu abo bwe bakebedde ebbanga lye bamala ku nsalo wali ng'obaggyeeko ebintu byabwe okumanya oba bayina kolona oba tebayina kati ogenda obbizza nga gwewaggyeeko nga tayina kati ayina afunye kati tumala budde nti eggwanga lya Uganda lirowooza nti tuli mu containing bulwadde nitutabute era nze nsekerera pulezidenti bwajja nagaate kati twere kati beeyongedde abantu ekikyaleesera omuwendo okubeera nga tuli 1,000 kyokka kubanga be twakakeberako 225 naye singa baakebedde 44 singa tulina cases 1,000 kuba abantu balina koloni ebyo ebikolebwa ebyo kati byonna tebikyayamba kakati tosobola kukuumira bantu mu nnyumba ekyo kyangu okukolako nze singa nze pulezidenti wa Uganda ekyo nandi kikoze nkikolera mu bbanga lya mwezi gumu abantu buli omu naddayo naako nga bayitawo ne korona waabwe bamuyitawo ne bamuzzaayo gye balaga ffe situgenda kukeberera South Sudan korona tumulwanyise ebyo byabwe so n'olwekyo nze ndowooza nti eggwanga lya Uganda liremeddwa okulwanyisa ekirwadde tetuyina ekyamazima kiri nti twagala nnyo tutabika ebintu bibiri tuyina ebibiina by'obufuzi kakati ate tubeera ne electoral period abakaseera k'okulonda kati
abakulembera ebibiina by'obufuzi basanga obuzibu nga tugenda mu kaseera k'okulonda. Kubanga akaseera k'okulonda kaleeta candidate. Naye ate okuddukanya ekibiina ky'obufuzi kireeta abakulembeze ba kibiina ky'obufuzi. Si nsonga oba mwasinze okulonda oba temwasinze. Kati ebyo ebintu ebibiri bannayuganda tebabyawula. Nutyotyo. Era bannayuganda kati bwe baba nga waliwo candidate katugeze gwe balowooza nti yayinza okusinga. Tebaagala kuwulira nga DP etegeka okulonda kwayo. Tebaagala kuwulira nga FDC etegeka okulonda kwayo. Tebabyawula. Tulina kye bayita low relative political maturity of the masses. Nti bambi abantu mu by'obufuzi bakyali mabujje. Tebabimanyi. Ebyobufuzi bya wano. Tebamanyi byabufuzi. Si fenna fenna tetumanyi. Kati ebibiina by'obufuzi byateebwa omwaka 2005. Na kati tukyakolayo ebipya. Naye tewaliwo yali atendekeddwa mu nzirukanya ya bibiina byabufuzi. Kyovola nti abantu abamu balowooza nti ba NRM. Kati bo balowooza nti waliwo n'ekibiina. Kati n'ekibiina kya NRM kyennyini kiri sideline. Gavumenti ya kisideline. Kati gavumenti ya President Museveni si ya NRM. Gwe kati mbuulira lumu nti NRM egenda kutuula nga President yeeraliikiridde nti tebangoba nge South Africa bwe kibeera mu ANC. Abayita buyisi ebiseera bisinga lwakuba kati corona yabyonoonye. Delegates conference zitera kubaawo mu biseera bya nsenene. Abayite nambole nga bangi naye nga loole zibajja kololo bagenda n'okujyayo loole nga bo bali mukwata nsenene. Bagenda okutuuka e Nambole nga bagamba nti nga bwe twakkaanyiza ayiseemu omu tibalondangako. Kati ekyo ekibiina akireeta nga kava nga kye bayita brand. Nti kakati omuntu ayinza okuba nga alina paasi y'amasannyalaze naye nga mutuufu nfu. Naye n'agiteeka mu kibokisi nga kitaddeko n'omuliro durable biki garanti nga awandiiseeko kugamba ebintu byonna byonna byataddeko nga si bye bya paasi eri munda. Kati NRM bambi nayo teriyo chairman wa NRM ayinza kugamba nti kano kenve wakawano ngenze kuboggolera president ali ku kibiina kyaffe. Kati president afuga bibye NRM nakyo kintu kye yakiteeka waawo. Kati kiri kyafuga nakyo kiringa kidiini gye bayita dogmatic cult. Dogmatic cult yandibadde nga ekidiini mu Lungereza ntera okukiyita with a simple graspable catechism and with the President Museveni as the high priest celebrating the mass. Ayina kidiini kye ye kyakulembera nakyo. Kati abantu abafulumiza zino ze tuyita katekisimu fe abo kati tulina katekisimu tuyina ebintu bye tuteebuuzaako era bwe baba kusomesa ng'oli muto ogenda mu jiji. Ebibuuzo ani yakutonda n'akussa mu nsi oddamu nti Katonda ye yantonda n'anzisa mu nsi. Bino mbu Big Bang Theory ani Theory of the Evolution of the Earth biki ebyo fe abakatoliki etobuuza. Kati ne eyo ye katekisimu. Kati President Museveni mu kidiini kyekyo naye ayina katekisimu yaakyo agenda azigabira. Kati abo buwulira boogera nga bagamba NRM baabakwasiza bu katekisimu. Tobuuza ebiriko kuli gwe byoyogera mu bantu. Eyo si pati. Political party eteekwa okuba nga bw'olaba DP. Pulezidenti wa DP abeera wano n'ayogera ebigambo 13 bammemba ne boogera ebirala 14 bitafaanagana na bibye. Oyo ye demokulasi. Kati ate munnange olw'okuba nti tetunnakula mu byabufuzi abantu balowooza nti olwo DP yeekutuddemu. Tikisoboka. Gwe buli lw'oliwulira nga mu kibiina omuntu omu yayogera nga tewaliyo maloboozi malala kitegeeza era omu yaakola ogw'okulowooza abalala bonna bakola gwakugoberera.